Ekikulu bebatono, mukama ebazibwe, abazze obuweereza muno naye nga banaagoberera principles, ez'obwakabaka mubakoze batya, mubazze, kubanga bwe watabaawo okugoberera principles tewagenda kubaawo unity oba obumu, ate obumu bwe bubulawo tewasobola kufunikawo baneegattako kweyongera kukaziwa. Bayibuli ga nti kasita baabeera obuki obumu zeni mukama abongerangako abaalokokanga. Kati obumu tibayogera bwogezi ne bujja, mukama yebazibwe, waliwo Katonda byateekedda mu byawandiikibwa ebirina okugobererwa, zeni obumu ne bukola butya ne bulyoka bujja, mukama yebazibwe. Bano abasajja ab'amagye nasubwa nnyo ne siyingira magye, mukama yebazibwe. Naye nali njala nnyo nga yingire, mukama yebazibwe. Era ago gansiba okuyingira mu kinaana ne ndowooza nti ago gannemye, mukama yebazibwe. Naye ne bwe nze nga bwe ndokose ne ngambira ddala nali nsanga okuyingira amaki amagye gano aga physical, ne nesanga nyingidde gano ge tuyita spiritual forces, mukama yebazibwe. Mu spiritual forces eyo gye ndi lwakabi, mukama yebazibwe. Naye yayagala nnyo okufuna ebyokulabirako ku gano ga physical forces kubanga kotugategeera bulungi, wokitegeera bulungi. Institution bw'ova eri wama nosalawo giyingira, okwagala ku kusooka okuteeka ebbali si bwe kiri wama, n'ogoberera institution byekola etya si bwe guli wama. Keba institution nga ya poliisi, keba institution nga ya nsawo, keba institution nga ya balamuzi oba balooya n'abalala. Buli institution erina terms ne conditions si bwe kiri. Kakati eno institution eya Yesu abaganda baffe abamu tebannaba kitegeera, mukama yebazibwe, tinaye erina terms naki ne condition, kubanga nga amagye gaffe gano agali physical tegannaba kujja, ye Katonda yali w'amagye. Mukama yebazibwe. Kakati ayina enkola ey'ekinnamagye ey'edda n'edda, gamba nti ye mukama, mukama yebazibwe. Kati bw'oba oyingidde n'ogamba nti ndokose ku ssaawa eyo oba omaze okwanirizibwa mu bwakabaka bwa Katonda, mukama yebazibwe, era nga Katonda ow'amagye ye bosi wo, mukama yebazibwe. Kino ky'olina okutunuulira ennyo, gamba nti ennyo, okunoonya ono gye nnyingidde mu bwakabaka buno mwenzize, mu institutioni eno mwenzize, biki ebikolamu n'ebitakolamu, mukama yebazibwe, biki ebikkirizibwa n'ebitakola bitya, kubanga y'ono ayagala bagonda, mukama yebazibwe. Ne generoono kati abali wansi bonna bo biri mu institutioni bakimanya gyekiri, mukama yebazibwe, because eringanga kalikyulamu si bwe kiri wamma, bwojja bakusomesa kalikyulamu nga bwekola etya, omulimu gw'okugigoberera nga bwekola etya, tewaliiwo kyebayinza kukyusaako n'ekimu because of you si bwe kiri wamma ssebo. Naye ne wali Yesu bwe kikola kitya, nga Bayibuli bw'ogira bwe yalambikibwa tegenda kukyukira muntu yenna unless omuntu yekka okugikyukira. Ontegedde bulungi oba kyeŋŋambye, mukama yebazibwe. Bayibuli tesobola kukyuka mu kigambo n'ekiti erife abagijoyininzi unless for kusalawo okugonda tugifiitinge nga bwegamba. Ontegedde bulungi, mukama yebazibwe, mukama yebazibwe. Osobolera ddala okubeera mu bulokozi muno nga Katonda akola ebikulu, awonya endwadde, ayamba abantu, atujja mu bwavu, akola ebintu byonna, mukama yebazibwe. Naye n'osangayo omulala nga tebabimukolera, omu ng'abuuza Katonda asosola mu bantu nedda, naye oluusi kiyinza okusinziira the way you behave, mukama yebazibwe, engeri gye weeyisaamu eri ennonoze, mukama yebazibwe. Kati kanisa eno osobola nga olabanga entonotono, singa eba kanisa, gamba nti singa eba kanisa ereesalawo okutambulira ku nnono zonna nga bwe zirambikiddwa mu Bayibuli mu buli sekita ey'obulamu, mukama yebazibwe, kati eno kanisa oba ojja kugifunamu nnyo, naye ejja kufunamu. Kuba mulimu gw'ekkanisa kwe kujja nga oli mulwadde n'ekuwonya, mukama yebazibwe. Waliwo oluganda omu yali musumba wa kanisa nga akakitandika n'asaba essaala bweti, kati n'asaba essaala bweti, mukama ndeetera abagagga basabire bajje mu kanisa eno, ndeetera abagagga, n'alekaana musaala nga buli kaseera bw'asaba, omu omutukuvu n'amugamba ekyo ky'osaba osaba kikyamu, mugamba ndeetera abaavu mukama obafuulemu abagagga, mukama yebazibwe. Naye bwe baba baleesemu bagagga ate kakati olwo beekola ki?
Bebamu kanisa mutambala muboka akukonya kuna alabikira mukama yebazibwe leka abantu bajenga bavu ekanise bawonye mukama yebazibwe mukama yebazibwe ekanise ina mandate obe ino obusobozi obuwonye ebika bya buli kika kya ndwadde wanji niyo sanga mvuga mulokoli denga yeche chabaita okukiriza katonda mu buli sekita tachimanyi mukama yebazibwe atamanyi nalokoka na gamba na gerera katonda banna kala asobola okuonya okusijja naye sirimu tasobola mmonya naye covid tasobola mmonya okay ifu bwoba okkiriza bwotyo neyatula bwotyo era ojja kufa okay abakkiriza bajja kuwona abatakkiriza abafa mukama yebazibwe kubanga batakkiriza bafuna entiisa gwe ebirango bya covid byonna obiwulidde mukama yebazibwe obadde obiwulye emyaka okuva mu gwokusatu kati atayina Yesu kukiriza okimanyi totekako masiki nokola distance mukama yebazibwe no sanitizing naye ngaoli mukutya gamba ndi mukutya because ayina face kati kutya ndwadde mukama yebazibwe ndwadde nyingi zikuja onogoka kunogo pu ngogwa wali niye ayina okukiriza ntekako masiki yange with face simanyi bomfuna bulungi sanitizer wange with face nakamwa kange katula nti emige jakwa Yesu jejukola kitya jejuo jendwadde nzaffe nga ne covid mwali nga ne sirimu mwali olingaka sirimu tawona konze gwekiriza bwoti ebijja kufa atokufa obupimole dakiika gwe tosobola kumala wunsi munavaawo nga tukuziika nga tugenda mu maaso abakkiriza ffe nga tuwona mukama yebazibwe kati mukatonda muli zetuyita fundamental principles nga tezisobola kukyuka ffe tuzikola ki munyugire bannange bwe tuva eri emitala bama bwe tuva eri munsi tujja ffenna twavulubana dda wamagenero genero kati yanjulira ate kino kyentegereza abala mwazaalikoka mulimu n'emyaka 15 nga muli bwanda buto bama ne muyingira mu mwoyo temutabukatabukanganako nansi mukama yebazibwe mwama mwalokoka muli baana bato mwebale ffe twaloka tuli batajja abawasa abakazi bwogoba bwewasa bwogoba bwewasa mukama yebazibwe owasa ono nowasa owabulaaka ate nowabulaaka nosoka omuvaka nogenda kuwawaiti notuka kuwawaiti naye nomuvaka nogenda kumunene nogenda omunene alinganga akakalirayo nomuvaka nogenda kukatona akalima mutayimbwa kwegamba ozunga buzunzi ffe era ifu mwe twagula tutya yesu bwe yatujja kati tuva eri n'ebizibu wamanimbe genero amina nga twayononeka naye kitutaasa kimu nti bwe tuyingira eno tuwulira ekiragiro kya mukama waffe ekikola eno nze ne batakatona ndinakiwulya bulungi n'amatu gange negakola gatya wangi negatingizana ngamatya olokose toddamu okuba n'omukati omulala okuva kwono mukama yebazibwe ate kwonoobeera n'omulala okuva kwono yadde olokose ojagenda mugenda abanga abalokole nasobola ogenda mugenda gwe yengera mu kanisa ojja kunyumiza kale gwe genda mu maaso wesembereza byotasobola mukama oba wulira tosobola kuwanirira mubiri gwo tosemberera bakazi batali mukazi wo baweka take off distance ennaku zino yaki mukama yebazibwe kola social distance n'abantu muntu si mukazi wo omweriranyaliranya mukama yebazibwe mukama yebazibwe omuntu si mukazi mwongere mwebali mweka gaapu wangi nze ekyo mukama yangamba bulungi nempulenandiwa yagala mukazi wo yoka mukazi wange yoka nze mbadde njagala omuddugavu kati ate ono omukyalo wange mweru kati ate olomuddugavu oli naye nekyama kyomuddugavu munene nati mba njagala wakatono waliwona obutono mumanyi obukazi obutono obwo aye kunkunira wansi kati nganze kale zonna nzagala mukama yebazibwe mukama yebazibwe eno terms ne conditions mukama yebazibwe eno mu institution eyeeno naga nti ekyo tekikole eno mukama yebazibwe yadde ogiyingidde munoolokoka mukama yebazibwe ojjagenda mugenda kasitoogattako wangi okusabira abadde bawona bo babawona kubanga ne boyenda emirundi kumi woliko ekirabo kyokuwonyera basigala bakola atya nenewunya omuntu asabira abantu bawona ate ngaagenda mugeyeera
Kaisomo nchini somi e baibu ni katika kada bani ya katuna kamba buri yako mdrachi kazi lenzo taya gara chini baicha kuhisi kala avugani redemo. Mana mina chizwa nani ndo na buza njoro tani soko sala mukama mukama mpanja kali mukazi wangi mukama ibaziwe mana nanga bamba muagara yeka mukama ibazi kati yeka mba mponye bali sita ina chimba gaza mukama ibaziwe ne saba ne siba mukama mpanja kali mukazi wangi na chisema na saba ne siba siri era bila esawa 12 bunako kumalako mwaka gumu no kusoba na saba kwagala mukazi wangi. Ina basa jawa mbaroza, mbuchamu nyo kwa agaro mkazi wakali sichi angu, ngokebe deji mutima mbo dadama zima gali mutima go, mkazi wakaka fumba mbele itaya gali kika. Agambi asya. Nina chibwa mbo. Toka ni bulimba. Mkazi wawaka, kafumba toko. Kalidaba na kabana za kabambaza. Oyo, itaya gali kika. Nali nebuza nyingi mukama wacho mukazi wakati ya galikika wansonga ekiragiro kya Katonda kigamba mwagale ngabo okolotya ngabo yagala gwe ngabo yagala kati olokuwa kiragiro ne sitani mwasigira wakati ontegede kyentegeza nabagango okuva ku lubereberye mudachika bibiro tutasoma bible kasanga byetonga bibiro bible mukama yebazi. Nalaga mbato kuwa mdu beleberi, wetegeleze bulungi. Katonda baba rumbo omuntu, kama toku rumbo omuntu. Asoka kwa etegeleza, Katonda ya kugamba, siwe chili. Wasoma kuwa mdu beleberi esatu, mama wana asoma, mbikuli ya kabi kula mama. Mdu beleberi esatu, titani wele soku rumbo omuntu, amuje mkatonda, mkama iwa ziwe. Jajia asoba, bani mkade mbikuli ya obotu sulumili, wachili msobe omuntu, mkama iwa ziwe. Mkama iwa ziwe. Omukazi inagamba omusota nti ebibala by'emiti eby'omulusuku tulya olwokusatu wabula ebibala eby'omuti oguli wakati mu lusuku Katonda yayogera nti temugulyangako newankubadde okugukwatangako muleme okufa. Sitani bwe yali ajja yaja na watandikira mukazi mukama ibaziwe chambambuza mukama yagamba nti mulyanga ku mitenge musuku mukama ibaziwe yali yabiwulirako batinga adawutinga obo mfana bulungi mukama ibaziwe kakati naja buzo mukazi wamba yagamba nti temulyanga ku mutyogo ali ku kiragiro mukama ibaziwe ayagala ku confirminga kicha chava mukama kakatonda ne kiragiro omuntu ono kubanga bwakigondera bwe bulamu bwakivamu kwe kufa. Mukama ibaziwe omukazi ne chetegula mu nyoro okubiri nalo kagamba nti chechi tuvujiri ya tugambe ntige nejo musuku tulie na yeye ya gambu uguli wakati ya tetugukulianga kono wapado guku atako tulemo kukola chi okufa sana agamba utyo kati atende dechivalita original message ya vamo kamwa kakatonda omu ntegele kakati kunyoro kusa atani kwa kumuyia gambo kumuyia amukati timuja kufa ni kukuna alia timuja kufa yale bambuja ezo story zikili dao na mkama ibaziwe chichicha yoga na binomi na sitani amuogereza amukoze se Katonda che ya mugana uomtegede Katonda watu uomtegede mnungi mkama ibaziwe umkazi na amane na ingira mkafikisi na agante wa mati tuja kufa na alia gama na alia echimichi zeruachi kufa azeruachi kumange chiragile chava mkama Katonda chagamba temuli ya muti ni wakwado kukuatako sitani ya uesiba mpaka wasango ulimogezi na weno tabulia ngolu uonye wasanga ulimwema gezi matono na kuyenje kwa nogulia kwe kufa even now wichiri wanji even now wichiri my father pente koti umayi tuina primary gospel kama ima zime umayi nijiri ya fene jetuite soke ya baby
mukama yabazimye mukama yagamba ezinabiranga mutegoka ekibenga mukya oo nabaga guluka sokole ko kugenda okubera waguluka mukama yabazimye mukama yabazimye biragiro kikatonda biyalagira mukama yabazimye byoyino kuyika okwekuma okubitambuliramu bwobivamu oo yadde otambula oli mufu oyagala kulamuka wenenye obirete wangi wangi kati fwe twatuka kuno Yesu alagire kyakyo abasajja mbe n'omukazi angu kale tujogere buli omu weebuuze bulungi olabe wootuuse mukama yebazibwe omukazi w'oyo omu gamba kiragiro si kubeera naye bubeezi fa wabula kubeera naye ng'omwagala nga Yesu bw'ayagala ekkanisa kale mulowooza kyangu ndowooza okwagala okutuka ku leve naye nze nagenda okwekebera Yesu wansangi yansangira nga nakwagala oba okutya nga sikulina nzunga kuwabulaka nzunga kumuddugavu ŋŋenda kumweru ŋŋenda kumuwanvu ŋŋenda kumutono mukama ebazi womalabo ddalyeeka ne ba abaana muba muzaala okuzaala abaana si kwe kwagala omukazi oza ba muzaala mbonabona n'amagereka mu ggwanga naye nga tomwagala mubeega kikala ekyo ontegedde oba ye sitaani kasa bayibuli ega nti abasajja mwagale bakazi bammwe sitaani bwe yeekiika n'omukazi enyini asobola okwekoza ebintu nga sitaani abikozesa mukazi wo n'omutamu gwe neekozaaye bulabika tukitegedde era mukama yeebazibwe tuba tugamba oteeka okumanya ani yakugamba nti yagala mukazi wo kati gwe faalina kaabirira mukama omukazi ne bwe yeekoza ntunuulire ngo gandigondi guli omusota gwe mu lubereberye esatu kati gwe guli emabegawo naye nze nja kwagala mukazi kwe nja kufiirako omale musota mukama yeebazibwe mukama yeebazibwe nabe mugaaganamunange omukazi nabadde mwagalanza omukazi akonekyoubigezo sitoole because omukazi siri yakulagira nti mwagale simanimuntegeera bulungi oba siri yakulagira gwe soka otegere kuzitolodiyu ani yakugamba bene insitutioni mwewajja ensonga eri nti oteeka okwagala mukati gwo nga bwe weeyagala gwe kenyini tekigenda kukyuka because of maama gweoli minisita simanyi bigenda kukyuka kubanga oli mamba ya paalament paala buli akatingo mukama yeebazibwe mukama yeebazibwe kyakusigala nga bwekyawandikwa mu bayibuli bokka abagenda okufunamu bebajja okukikolanga bwekyakola ttya awo okka muisiso nye nagamba bakazi mwe mbalaba munyirira maama naye mugonderenga babbaabamwe wulya weulegeyateekako abakazi bulioka bagamba nga kamunguluza abakwata mukamaebazi muwulirenga babbaabamwe muwuli kigambo kati nno akatogo akali oba mukamanyi omusajja bwasitolaavu nga agiweereddwa nayagala ennyo omukazi kati omukazi atamwa butamu sajja mpitiriddeko bulikaseera ate ogunye chansi akwagadde naawe weewunza oba okitegeera bulungi kati ate yakoowa bukooyi aba insiso nyeno nzibu naye nungi bwoba onoomalira okugobereranga bwe biwandikiddwa wa wali bwoba mukazi gonda bwolaba kikulema saba katonda siibako nze naabo bantu basibira embaga basibira okugula emmotoka basibira okugula ennyumba mukama yeebazibwe kwali gwakikyo siibira okukola ekiragiro kya katonda oganje eri mukama mukama yeebazibwe otandika omanyi sitaani emizibu gigobeka nnyo ng'oli mu kigambo gandi ng'oli mu kigambo manya wa pentekooti ova mu kwenda ova mu bubbi oli mukozi aibayiryu aikasiyu ogoba ki kati ogoba ki gwava okwenda kati olwaki ogoba kyakuwangudde dda naawe ng'olaba abanga olutalo lw'omwoyo lubeera wakati wa kukola bulungi na bubi wangi olutalo lw'omwoyo mwakwaolutalo timumanyi kitegeeza ndoza kuba lwa mwoyo mukama yeebazibwe omutasobola kwenda nga tyasoose kulowooza bwenzi osooka kulowooza gwonooyendako n'okuba obufaananyi noonoonya essimu ye oba onfuna bulungi kati singa ekikemo kijja kandi nga kizze kiiraba ekisajja ekyo laba ekikazi ekyo ekirungi kigoberere mukama yeebazibwe kati ekiba kitakemerwa wangi
kati wachijanga genda tenyina mukazi wange mukama ibaziwe kati wachikobera gane chigano ka sifa bala kwenda kwa stadi manyira mu mulalaze sienda nyino mukazi wange kati mutalo omoyo wo wangu ke sibyo wontegedde bulungi mukama ibaziwe era baba kutoka amati olwo ba malogera wacha onga wiche munita nokutawera ngono muyayo mulala atusi wangi Nunga wakaza wa jute daimoni, nga gomala kesebelezo mtu nga tumutegea. Nga inalole kabina, inalole mfesi muna muna, nga mungu ya vintu, wiku tumela mtumezi viti. Ni makani sababina. Nga mungu ya vodi, nga wawe chukwe kuchikujina. Na achuka na deli ya kabina agenda kwa wakarati, nga nawe wakutuwali lako. Hey, mkama ya vazibwe. Yangu wanga mamu, kwa sitochi uli lecho. Bamani koti zezizimbie mukama ibaze nenga moyo te muri kirimu makanga mpaku fukonya nabana bagula chebala bilako mukama ibaze nabana ne baba obawe mbere bakutoma itata ne mama bamma mu moyo nga muri buchi mwetereza nga muri bumu abana ne bataga tagala bamani bakola batya munange mukama abaza nze nali munsi nga general nga general wamba fetu ali munsi fetipega nze munsi Nazara ya abana mukama ibaziwe Nazara no banji ko baba na bafa bufi nfisa wabo wangi mba munsi yeso konsanga nganga kalana na abameka yabe kakati nzija mufu kobo munso fungo na mara myaka 10 buno ko mu Yesu ndi myaka 2 nokusoba mukama ibaziwe kakati ngene okuyingire eyo mama wangi weni nana ni mwosize mezi munana tuloko ka mukama ibaziwe tumane twanjula tukole imbaga Imbagi yani ya jiri kuwa nuhu Bambi wanati wali wolelo Mukama ibaziwe Nimi lako Sungu kwa nubati ya liku Sungu kwa nga bali kuhiu mahu Mukama ibaziwe eh? Yaliko huyo sungu kwa kuhiu Yaliko eh. Mukama ibaziwe Kakati nungane ya mjaya kutegeza Zeno mukama kanya kungamba Tota muku wana mukazi wana yenda Mukama ibaziwe Kwa ya kala kunta asata Sena wana bali Baba na bemisi baba amu engalo ze misiri nyingi kama ndi nyingi jukuno mukazi kwa muza ko bazadde ko yita mabulukole sibe kiri wama ndoko sonono wo waka ne bali basigate baliwa yewa andi bona chijinu mna bili bo bajake ne wa tata mukama ibaziwe bo bajake ye wa mama tata agenda mu chachi ate mama agenda mu sabu kwa muzala munsi simanyo chita changu cho eh Nzendo na kwa kuchigezo chali hitilifu. Omkazi jena muzala, gani jena muzala. Yali mwavu nga mkupe nga taina jene chikumi. Nange nina nonya mukama, nina nonya mukama. Lale kwa amaliza na afuna sende nga zingo kwa ya kwa mwa manganze. Sina nguru waliki. Wangi. Nga sirina. Kakati nori. Ho. Nga yafu ya mudola. Na umano mtoma nya jakula. Gamo ta jakula. Jakula. Basaba tate milion. Yale tabukumi. Ate mama sindika tani. Mbuzo mwano ya tani kakuhuli lani. Mzebo njiye semenolije mtu wala. Ya vizivu. Mkama ibaziwe. Mama sindi la uraya. Aliwa mwana mundi. Ayakala semenolije. Sentiro. London College. Sentiro. Wofu na burungi. Ya milo ni meka. Bwesiti. Ya sindi. Na mwana mteke mbukesa. Mama njezi kona zite. Simanyo mpuli lila. Nakati umana ugu wali tute mundisa zo. Walu wa mkusika kuku wanga uwe makwecha. Uwe mwana wangifiri mwe badao jimanyi. Mwe mchimanyi mwe mwuloko zibu nutu ine ntaro ze tu wana deire.
Nani ayinza okuzituwanguza? Mukama ng'otutambulira mu kiki? Mu kigambo kye. Omuntu atatambulira mu kigambo kitegeeza tatambulira mu mwoyo, tasobola kuwangula. Ne nange ne ŋŋamba oke kale ne bw'ogoma gamba ne bw'ogoma olwo lw'amaka lino mukama yebazibwe gamba ne bw'ogoma munnange nno ne lutabuka. Ha, nze ne wange mpita muliro gwange wamamira koleiseko muliro gw'okutaba na sente togwemulugunyanga ate togubuukamu aa totunulya genero nti genero mpayo nti tomusaba muleke mukama ibati ogwo muli kitu gwani oguyitamu kubanga guleeta amafuta asimanyi bamuntegere kibaga kitu gwani oguyitamu ng'amafuta gakuluta bantu basumululwa amakanisa gasumululwa naye nga gwe waleti nkalu wangi ino abana munnange nze abaana twamula babanja omwaka mulamba tebasasulanga kati yatoli eri tetwazaala bali ababiri mukama ebazibwe yagamba bugambi miliyoni zizizo miliyoni zizizo naawe abaana basaasi awava akasente akangi byebiragiro byosinga okukola otya era nze omusajja wange omu bali babiri bali balenzi babiri abakulu omusajja omuwuli atudde wali ebbali weyali mukayeero oyo bamuyita baliewunya oyo mukama ebazibwe oyo baliewunya namba bbiri kuliko nbaliewunya namba emu ye alisiro bintu byabigenda mpola mpola gonfuna bulungi kati oyo yabikwata shap mukama ebazibwe olusabesa essomero lyebbeyi ye ngaalimanyi anga maama wasasula omwana nga yakaweza emyaka oba 17 awo ngaamugulijedde emmotoka empya kyokka gwe taata tolina gezigula bayisikolo wangi mukama ebazibwe nga siina oyo mwana atuka okuweza emmotoka nga munaana nga nze sina bandi ozo bakufuna oba nali ntandisa ofuna onange nfunyeeyo mukama aleese mukama ebazibwe mukama ebazibwe nyina abo batuseebula ebweru eyo azimbyawe nyumba mu nnyendo nga zikalina ki n'amwana n'amutera muli ekyebbeeyi kati ne waabaliewunya takyajja tuli mu kanyigo mukama ebazibwe tulina mu muzigo omwana bali gwamusimba ennyumba yo neemasamasente erimu buli kya bbeeyi kyonna n'emmotoka iyo n'eddirawo ebweru kati oyo mwana olowooza oba omutaddewo tomutaddemu kuzikirira kubanga ebikazi byonna bimalaaya byonna bikola bitya kubanga yalamula ajja mmotoka esiya busiya bweti naalokamala gula ezigizi nayinga n'olaba ebitanda ebyebbeeyi n'olaba emmeezi ebinga biwala bitukamu ebyagala okufuluma wangi naye lengeŋŋamba kansi nze nakkiriza yesu yesu waŋŋamba ndeka abakazi abalala ne mbakola ntya njagala mukazi wange oyo mufiirako naye mukama manyi onootaasa famire yange onootaasa abaana bange kubanga omwana wo omwana wange ne bwoyomba enyo tosobola kumukyusa kyekyewuunyisa mbuli abeetenda omuggo omuggo tegukyusa mwana ojja mukuba mpaka lwonookowaayo ngeri okukukyawa bukyayi naye nange kyenakola neŋŋamba mukama kati gwonoontaasa mukama ebazibwe kati omwana mu lutakala olwo lwe bamutaddemu agenda okumaliriza ati okwekebera ng'alina siriimu kuuyo ate ogamba tuli mpigi nkyali Masaka nti ffe tuli Kampala nguuyo mukama ebazibwe okumukebera nti alina siriimu omwana yakamala amaze yunivasity womutuukidde oga nti kati wamugaso nti alina siriimu mukibale kusooka okipime mukyo omukazi olwayo nemugagwe wabireeta nakugamba nga gatuuli gwokunumiza sente olowooza zezifuga byonna mukama ebazibwe naye nesiyomba nemugamba mukama nkwebaze nze omwana wange tasobola kufa siriimu sigondera bwere siwoneza yesu wabwere owange tateekwa kufa siriimu ebyo ebisitatimenti bye bakola mu siriimu tawona babikolere waabwe nze nzikirizo wange ajja kuwona ajja kuwona tulinnya lya yesu mukama ebazibwe ekiseera binagendera waluguli wali munne gwe basomanga naye dubayi nagenda e dubayi bamufunidde n'omulimu gwa bbeeyi nnyo banne gye bakola mu kampani kubanga basooka kukebera okumukebera ng'alina siriimu mukama ebazibwe era yali alina komawo bwakomawo mu uganda gatatumanyika ngende south africa nagenda n'atuukaeyo n'afunireyo ebizibu nze nga ŋŋamba mukama ne bwanafuna ebizibu ebitya tagenda kufa ate owange nga wanzirya emisiri namuzaala misiri naye ojja mukyayo mu linnya lya yesu nemulaba okwerekereza kungi ogondera ebiraga mu institution yenu mukama ebazibu yali ndyawo mukama ebazibu yali south africa gye yalokokera mukama ebazibwe bwamala okulokoka nekikola enteekateeka nayiyiyi nakomawo mukama ebazibwe nagataata kati nalokose nalokokedde eddala yes najja nakomawo naddayo e Masaka mukama ebazibwe kakati nagamba nali ndyawo nze omanyi njagala kukugamba otawula omwoyo munene tulwanamu bingi mukama ebazibwe naye kyewunyisa
nalindia umama tato mani nze nakole gendalu yonna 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 kalinga bubi tato msonyiwe demu ama msonyiwe na ye abazimagali inti katonda bienda bie na anginga abakole la kufa uwe nalabanga mbela ni moto kanchusa nchuse nga tata kutolina na ila yambu zangali tata wagamu kama agenda kuwe moto kakapita agenda jire tate nemo gamba siliko jakula banga jire yali yali yao nga waluganda wale ise benzi mkama iwa ziwe nga gamba anta msokwe kanga mkama iwa ziwe watu gamba tikabina jakuzi mbili nyumba kakata jajizi mba changa kwa wajiwa yeji na ujiga waka tishone la muziko mga mga hinde kwa jamula mkama iwa ziwe akendo kula banga nyumba mkama ajifule tete mbeja nani kwa kwete geza kati mama na kati mpwenda vye mkama angakole nze nange ntansu kukiriza nsa zeo nyeenda kuona sirimu katonda agenda kumponya kubanga kole venga mbola nange kati enda kumbeka kaseka uliwa nga saini yomwani ntansu kukira kwete nenga mesolo kweri nenga mesolo kweri kubanga nenga kusabila watiago mbota kiriza tichikola makumu nai msoku na gamba zineni vinda ganda vili sitata sikia ya gala nyenda kunjimula mu walimula luta novela mu mu kibuga bande masaka buli mtu enda nachimanyi waliyo yambala mwelele katonde yakonya watasobola kumponya nanga kafe nimba yesa akatotu senjaka lofe nengo kiriza Yesu baba uli atakuonyeza huyo yagenda mudwali na kwezo yauli omuntu kwanga agenda mudwali bakeli je bangu kebira ndiye emirundi esa ndio ina sirini je yaze ne bakebira mukama ibazibwe bakeli nokebira bati ngabana ba ngata ina siri katoroka sali ansaba sungua mukama ibazibwe baga yi katate baga eno kebera mu report muri bala be myaka emabega bamukebera nga ine mirundi esatu kakati ate wanu baga kakati ate kino fe tugenda kuchikola tuti ati bakebera ngo yina ati katula batulina ah kati agenda kokoza wala nakali nina agenda wala na ate kawo mukono ne bafumita Niba kemera nga mpyo ina siri muri mura. Gere gere niba pula za ziri. Kama iba ziri. Siri muta wona. Ibi kwezo mungu kize ya ujufa. Atakiza. Tasobola kufuna chintu chone katonda. Ebi mtu bibiri. Bia mo ino kwe kwa atamura mbunu. Mu institution ya fedi. Weji gizizo gonde la katonda. Ngokole mbili akola chi. Number two. Kiliza. Abantu wa faba singo mwenye basa ba neti wako la bati. Siba kizi za mbunu nangi. Mkama iba ziwe? Mawe wale kuzi kizi. Mkama iba ziwe? Amira. Saba na yengo kiliza. Kazi kwa kaje kiwa no. Amina. Mwenye mwenye mweka. Insisho ni mwaje. Ina ibira gido biyamu na mateka gachi. Kuruhiru amaka, ina kuhira kira, kuruhiru ebiye mfuna. Kwa mwaba nukayagala kufuna tete zibe kato, nenga tayagala kwa chibu chakumu. Mukama iba zibu. Mukama iba zibu. Nerewa na haku sarila nore techi wala ati. Nga wakuta ete ngalo uli mna kumutwe. Mbile ziku tukawuna waje echi wala ati. Tokina kufuna sende kuguli. Ezibe kato, utafune za amake zige zoku iya iya. Nyezi na zafe zetuli ya wanonga tuye tuli de mwetu. Nze zange kati, bezatu kechisera chazo. Nze neri ya kwele zisente. Mukama iba zibu. Amina. Nze ni mungu lizi wangiri. Mukama iba zibu. Mwenye ndo kola semina. Sifemo ni mbali na jawa. Nze suku kama ni vete zeza mafuta. Mbana mafuta. Mukama iba zibu. Mwenye nda watu saka la kumse kama mbateke kwenye gani ya batumi. Amo teke kubiyo msumba wa mwenye mbuzi sinze mbasumba. Mukama iba zibu. Zenga nende dida Yesu nga ya leta. Mukama iba zibu. Esende zo waka tona o ino kwe yigiti zo kwechi mwiche kule. Mila hu, aliwa, maliliza. Mufuwe kanisa mwenye muna haga mwenye mwenye muka. Mwenye muna muna haga. Abantu la nwa wechi mwiche kule. Banjuki ze mwiche. Chibala. Nia uchibala nyo kwe watu wechi mwiche. Ino kwe yigiti za mamuse. Maya bodi abantu kuzabuza mtu bagala kutuba sobola kubala kimu chakula. Chibale mwechi mwechi 10. Bwe mwechi mwechi 10 yero musumba amuone. Ono ajeko ekimwechi 10 kigenda omusumba. Omuntu geroba. Ndenda akule kala kisimuluze sawe. Oba muliwo mukaga. Buli sente zofunye jako 10% kubanga kiki kiragiro. Mwisiso ni wano kilagiro. Kaka ni olo echo, chiwo msumba. Wako msumba ono, jio muko mwuta mwuta teka chimucha kumi mwugula mwwe. Mugenda kumaliza, wavu wave ya nago, manamo wako zebatia. Buba kwa atalu wachi, kwanga mwavu waza kwati mwayo.
Ugonjegera. Nono ajeko ateke wa bishop we musumba kuuno wana. Mukaba ibaziwe. Temweka aganga nyo sente ziva wa jenero. Timberanga hunga. Kali jenero agenda kutuwe. Chotunuli lebyo bija kubavu waza. Mukaba ibaziwe. Amina. Mwemba mfuba ekitonoche mulina. Mweyo wano nono wakodachi. Wawayo. Ogenda kunda vila sente zigenda kujia. Wegano chiwa. Wetakula baba zirinanga kasea tunigini na kunigini. Ngatitunia chapuko nila chilala. Mukaba ibaziwe. Wale yanga mtu weko kukua kezili wa kukua kezili wa mkama ya ziwe kukua kezili wa wakia yaka kunyanga tukusayine kota mpeko kwa chio gani wesele mkama ya ziwe mkama ya ziwe wale chio mamaliriza njaka na kumeka ili na mkama wafe alasajia mwagaliba katiba elamu naku mburi generation katunda bako lecha ayogena Neka amba uri, mumule mbegu, omusajja agenda okulaba kumukama, nga akole ebikulu, ya gara mukaziwo, ebye nsoka. Ne Yesu akutunuli ya gaima mkulu, agame jibambi, anjaga liyo mukazi. Situfu ayo, omukazi ono wanaba samba ange jenje. Umanye jenje, imano ubukwa. Sima ni mtegele kuru mji. Uwe mkwa ino mukazi, nga samba anga jenje. Nkokora akuba, tuche gede, guma.